What's happening? Secretary. Yes, sir. What's happening? No, I'm just trying to fix things here, but they're failing. What's that? I think what we want to find a short circuit. Kirabika oba amasanyalaze galina we gajiridde wano. Kubanga bunaku gaga standby ate wano gabaako nene wano tewali eri wange teri byonna byenkola bisikidde nange ebyange bivuddeko saa tolaba nti eyange kubira enginiya gyali terezi enginiya ali wayina nkubira enginiya ki kati nkubira enginiya ki budaku enginiya ki gwokubira kamukubira ali gogera okubira ngenda sooka kubira enginiya jalali oyo twamugoba ate kati nkubiraani kubira jalali mbadde manyi ogamba biki mugamba yanguweko atanakwata anyway ayinza okuba nga talina mu office. Let me use my line, let me use my phone. bintu bifa bakirayasi bagenda kujjawo nga buli muntu anyoka bunyonzi kanyanguweko sebo kanyanguyeko kubira jalali oyo Hello? Sekwira, what's happening? Hello? Huh? Yes, Yinginiya, tuwadde tukwetagako waneno mu office katono. Mugambe kati. Ebintu bigize bifudde. Kale sebo. Aliwo. Yeah? Agamye. Agamye eti nera ayina byamaliza naye agenda kujja. Oba tukubire omulala. Kati agenda kujja mu dakiika mmeka? Ati nange simanyi. Kubire omulala. Tulina abantu bangi betukozesa. Hello? Yes, Yinginiya Sam. Leta munnyonnyola. Bwana Sam. Kaakati ebintu byewange bivuddeko wano wonna bivuddeko jangu otukanyikire bulungi nnyo wano. Ekiki? Tukubire Kakooza. Kakooza sagala kumulira Kakooza. Yabisobola? Kali otegeeza nti tewalimu mu kirasi nga musoma temwasoma mena ne Kakooza. Ogamba otakakooza nga ate nawe era oli Yinginiya. Byakola osobola obbikola. Otobunyumiza simwagala kumulabako ddala nagoba embwe sagala. Kati kiki? Tolinawo omulala awo gw'osobola kuŋŋamba gye atuyambe mbwa. Kakooza yabikola. Yinginiya katugenze nani sebo. Angamba kabye tubire byafika tebisobola. Kakooza yabisobola. Ebyetaga mita zisibyetaga. Anti katera gwe tuyina okuyita. Kakooza tomumanyi. Mumanyi naye ati gwe tuyinawo kati twetaaga ofulumya gundi twetaaga ofulumya wa. Damu okubire kule yabadde agamba nti yangu oba ayinza okuba ali kumpi awo. Kamugezeko ndabe. Hello? Yinginiya Jalalu kati otuuseewa. Aliwulidde. Olimbalala. Kati embalala oveeyo gy'otuuka waneno naye lwaki ong'ate? Kati embalala gyagala okujja nga tebintu bifu. Excuse me boss, kakana bano bagenda kugira kati gwe tulina okubira y'omu y'oyo because tulina option yonna ndala. Kubira Kakooza ne maama. Mwanguye. Nanti kyendiko. Hello? Yes, Yinginiya Kakooza. Twadde tukwetagako wano mu office tufunyemu emergency. Ebintu biriiko. Jangu mukama wange yes wali sebo jangu bambi tuyambe kubanga ebintu byonna bishatinze down ate tulina waka gwe twagala ofulumya kati. Yes, client. A moment ibintu bigenda gwa excuse me sir. Kakooza wuno. Nina client. Dakika ngabi mzee bigenda kuba tubimaliriza just Kakooza ali kuki. Kakooza wuno acha ayagala kwogera nawe. Ayagala gwe muyita je wano Kakooza. Mukulu Kakooza. Tukwetaga mu office sebo. Osajja ku. Anti Mukaba. Ayagala kwogera na boss, ayagala kwogera nawe. Chichi. Tota mbya kunetonza jangu kale jangu. Yangu wa. Engiri mujifa Kakooza. It's okay. Kakooza. Sagala Kakooza. Anai. Lero balunaziba.
Katika koza tusewa. Kako. Kani. Ndinakala okudana ng'onywedde. Omwenge gw'omuka okufukira omwenge, omwenge gwafukira omwenge. Awo mpozi toyagala nzigire ddala wano. Kubanze sina ndakana omwenge gwakobya omwenge gufusa omwenge. Kyoba omanye ekiri wano ebintu byonna bishatinze down. Bagambye simanyi eri mu bimita. Beetaaga kukwatayo simanyi bikimu mumanyi mwabikola. Singa wambuuliriddewo n'enzija n'ebyuma. Kakoza ogw'omwenge gwotomanyi njogera kola okumuli. Ninawo ebibeera wali ewannasejje ku bbaala kandabo oba bwebiri. Ndijje mangu. Kasajja omwenge ndikafukira omwenge. Nzaba kuzisaagala. Kati gwe tulinawo ssebo. Tetulina mulala balala. Omwenge we gwamukubye wano omwenge yagufuula kikyamu eminge mukati muyasinga. Ekirungi kyanase. Kola omulimu okukulesa va mu kulugulu. Ye buli ky'omuwa kitereka. Wata. Mbiteeke wa ssebo Yinginiya. Soko nemala kumanya kizibu ki. Tolabanga tekuli era na kompyuta zivuddeko okuva eri ku maini paka eno nono talina. Banaye naye na Tolera mu office mwenge. Tolera wano mwenge go. Sebo nwera ku mulimu gwange. Tolera ku mwenge wano. Omanyi obwongo bwange obusibe mbasimademu Bugana. Akoza kale kola. Ndeka nsuntu ndowooze awavudde obuzibu. Wala jawunya bubi. Tolera wano. Soko kanike katazo no kanika di. Kati a problem is what? Tandikire ndowooze eno. Simanyi oba kubeno waya yetwala eri wange. Ate ogigamba nze sinze nabiteekayo. Kati kola. Omwenge nokucuma kuyo ofisi yonna kati ecuma. Ekyomwenge tokyevuma. Mbwamwe temusobola kwekolera tojja kunvuma. Era saagala kuvumako kankuviire. Katwelagawo. Akuta bambi kola. Temubisobola. Ate obisobola. Gwomanyi kubala sente. Bakola ebintu abakiraani baagala ebintu byabwe. Bagamba amasanze gavuddeko tolina Yinginiya wamugoba. Okay, let me talk to him. Ate teyangoba. Kale kola. Tuyambe. Ayagala kutandika naye waya alindako. So oyo agenda kukisika agitwala eri. Naye linda mala okupima mala okumanya. What's the problem? Olulala totumanyiranga nga ffe tubiki. Sagala kunchunga kukola mulimu guko. Nange tonchunga guno gwe gwange gwetegeera. Ate gwe nawe otegeera bibyo nange ntegeera. Kakoza kola nawe budde butuweddeko. Ono yantawanya. Ogambe nti tegayitamu kugenda.